olunaku olwaleero. Okusooka benna njagala okutandika n'okwagaliza muganda wange Sama Uganda omunnamawulire wa president atutuusaako amawulire g'enkyukakyuka everyday olwaleero amazaalibwa ge Sama. Happy birthday twebaza Katonda olw'obulamu bwo, twebaza Katonda olw'abazadde bo beebala okutuwa omwana ow'omugaso ku myaka emito wayingira ekkomera, si lwakuba wali mubbi, si lwakuba wali mutemu, si lwakuba wali obbye ssente za gavumenti, kubanga wali olwanirira ensi yo n'oyingira mu kkomera ng'okyali kaana kato bwe kati. Naye bangi be mwatandika nabo nga bangi baavaako, bangi baakongoka, bangi byabasinga amaanyi, abalala baatya, abalala baalya. Naye Sama Uganda okyasigaddewo ng'okyayimiridde, tukucelebratinga oli kyakulabirako eri omulembe gwaffe, era bwe tuliba twogera tulifaalinga kubazira ab'omulembe gwaffe mwoli. So ne bazadde bo Mukama abawa omukisa okutuwa ekirabo bwe kityo. Naawe wenna nga wazaalibwa mu December nga nze, December boys and girls, mbatumidde mwenna gye muli. Mwenna waliwo maama wange ali eyo Masaka, naye eggulo yabadde birthday ye, was it yesterday but one. Maama tukwagaliza amazaalibwa amalungi Muyomba family, Muyomba family mwenna tubatumidde. Maama waffe wa Muyomba family yabadde amazaalibwa ge y'omu ku bagirls ba December. Eyo nga nvuddeyo ate tubadde tusanze amawulire olwaleero tutomeddwa amawulire g'okufa kwa mwami Frank Nabwiso mumumanyi eyagamba Museveni ayida kubamaana abamaane mukyolye naye ndabyeko nti avudde mu bulamu bw'ensi, Mukama amuwadde emyaka egy'obukulu bw'atyo n'awummula. Tukucelebratinga oli omu ku be tulabirako newankubadde ensonga z'aba FDC zayagala okukwokesaawo nga bannandala babbye ssente ne bakuyita okola eripooti, naye nze nga nze teyavaayo bulungi, naye kale tukulabirako ebisinga obulungi ng'omwana w'omuntu ebiganye Mukama abikusaasira era abikusonyiwe. Eyo nga nvuddeyo Jo nasanze comment singa mumbuuza ensonga za Nabakoba, mwagala obuseegu bwa Nabakoba, naye omukyala bamutadde naye nategeddeko nti bamuggyeko essimu ze bazimuggyeko okulaba abantu ba communicatinga nabo, naye omukyala bamuta, bamaliriza nga bamutadde mangu, naye kyentegeddeko okusinziira ku Nabakoba bwe yeewozaako, Nabakoba agamba bire bitusi ya birimu lwabwogo. Agamba nti bino ebintu birimu lwabwogo, yesi ya birimu simuliisango, simusibako matugambuzi kumuliisango. Naye byonna tubigoberera. Abantu abali mu misango gino, abantu abali mu kusengula abantu ku ttaka, mulimu abantu ab'enjawulo, muli RDC, omuli Chairman Ssuuna. Enamba ya Ssuuna saagibawadde jjo, enamba ya Ssuuna Chairman eri tuyambe ku bantu abo bambi tubayambeko. Ssuuna enamba eri 0770 630325 eyo Chairman Ssuuna. Tuyina enamba ya RDC, namba ya RDC eriwa tukyalina ya Ssuuna. So twagala okuyambako abantu abo bambi baŋŋambye lwabwogo yakirimu, kati ate katumale okutuula tulabe engeri gye ŋŋenda okukwasaganya ensonga za lwabwogo, kubanga ne lwabwogo naye nze tekajja kunsinikirako ebyo ebinnyo by'Abanyarwanda. Nze ebyo ebinnyo by'Abanyarwanda tujja binsinikirako. So tugenda kwongera okutuula okulaba nga tulwanirira abantu abo ab'ettaka eryo bakyalaajana. Banaye tusaba tuyamba batubbako ettaka lyaffe. Judith Nabakoba minisita wa Museveni yeegase n'abasajja bali mu kubaagala kubba ttaka yiika 3. Judith Nabakoba oyo minisita wa Museveni oyo yali emabega w'abasajja bano ba blooka abanoonyeza Natasha ettaka. Batugamba Mityana yonna bagenda gigo, kati esaawa eno wetwogerera yiika 3 baagala zeddiza oyo Honorable Judith Nabakoba nga yakulembeddemu nga babatuma bulungi nnyo. N'omwami bamuyita Gerard nga ye bulooka w'ettaka. Beegase ne Honorable Judith Nabakoba batubbeko ettaka ly'e Namutunku yiika 3. Honorable Judith Nabakoba. Okusinziira ku kunoonyereza, Nabakoba agamba kumusibako matugambuzi kumuliisango, naye ng'ekyamazima ly'ettaka baagala libatwalako yiika 300 basengula abantu ababaddeko emyaka n'emyaka. So naye ntegeddeko nti birimu lwabwogo. Tiimu eyo
naye nze nabako assignment gye namuwadde kulaba nga ataasa abantu abo bw'aba awulira nga ayagala tubeere mu mirembe nga bwe tubadde bw'agaana nze nja mukola ekintu bujja kuca ku makya nga mukoze ekintu takuba ku simu yange abantu abo bataasa gwe minisita w'ettaka bwe kikulema ojja kera ku makya nga gwe weetise intaneti kansirike nze ngenda bikwasaganya mpola wano naye namwe nga mutuyambako kubanga luno olutalo lwa people power tulwanirira abantu bano tulabe nga ekyo kivaawo eyo nga nvuddeyo abantu b'ebuwama ekiyongobero kikyali kyamaanyi mukyali mu kiyongobero kyamaanyi ffenna emitima gyatumenyese olw'omwana waffe omugagga omuto emyaka 38 abadde atandika obulamu nga mukama mubulesinze temumanyi ffe mwena temunamanya kiki naye njagala kwebaza Katonda tugenda kukola kyonna ekisoboka okumanya kiki ekyaviiriddeko okutemulwa kwa Isaac okusinziira ku biriwo CID ne OC station Buwama mubeere ready okubuuzibwa ebibuuzo bye ngendo babuuza mu binziremu OC station OC CID nteeka okumanya omuntu omukulu agenda okujja omanyi mwe mubadde mulowooza mbw abeebunja kutubeera eri mu kibira mu nkima mulowooza ffe kugamba mulina kutujoga mututtira omwana mwe bannayuganda kambabuulire Uganda teri balanced ebyo byonna biddayo mu gavumenti toyinza kuddira abapoliisi ababeera n'emmundu nga balina amura mu Buwama oba mu bitundu byammwe gye muli osinga abaana be tebasoma CID abaana be tebasoma abapoliisi abazunga n'emmundu amalako abeera alina ekizibu kya mitwalo 10 bwe liti ng'alina okukola omwaka mulamba sevinga emitwalo 10 ng'alaba Isaac anyuka n'obukadde 5 everyday. Uganda teri balanced. Omwana badde ayina awuzi sako ayina biki ayina adiweya agent wa banka simanye yeka yabwe ng'osobola okwewolera eka yabwe mu banka n'osasulira wane wa Isaac ng'ekitone nnyo buli kiro anyuka ne 500M bwe biba biganye everyday ng'aliikiriza amaduuka amatono toneeyo mu byalo agawera 1,400 gojja buzingo ono n'ebintu ng'obitwala bw'oba ojja okusasula ojja na bbanja gundi n'akuwa eddala. Kati omupoliisi tayinza kubanga akimanyi nti onyuka n'obukadde 5 buli lunaku ng'omwana we atudde ewaka tasoma. Basuspect abasooka mu kufa kwa Isaaka ye poliisi y'ebuwama CID ne OC kubanga mmwe mwina amula y'ebuwama nga temunnaba kutuwa muntu yasse Isaac mmwe mwasse Isaac. Abapoliisi baavu empale bazikuba biraka wabula akiraba nti omuntu buli lunaku zifuso ne zirinya ne ziri parkinga ne zitikula ne zitwala ne zireeta ne zigiwa ne zitwala omupoliisi alaba bajjamu ekirowoozo kiri byonna biddayo eri gavumenti. Balina emmundu wabula baavu nnyo. So abantu b'ebuwama mbakakasa nti ensonga zammwe nabakakasa ku nsonga z'ettaka era wali akalembereza eyo ffe tuli people power najjalo ne ngamba bannayuganda ne tulumba gye twalumba kungulu ne wansi temwina yakalembereza k'ettaka kati akalembereza ka Isaac my namesake by the way I'm Isaac. So tugenda gezaako buli kye tusobola era ne report nja kugisoma publicly weewaawo. Naye nga sofa basuspect be tulinawo basasini bavudde ku poliisi y'ebuwama olukwe luli ku poliisi y'ebuwama. Eyo nvuddeyo mbadde ntambula natandika okuwoninga Sheikh Chiti we natandika obyogerera nga tewakkirizika nti byenjogera bituufu. Tweet za muhoozi muziraba bwe zizunga ng'awoninga Sheikh Chiti. Sheikh Chiti yatambudde n'agenda mu ba NRM abantu tebakwagalangako era tebatwagalangako. Sheikh Chiti yongera okwebereramu kiri kuli kodinze we nawulira nga batandise okukwogerako we natandikira okukubuulira bwe nkumaze. Mbadde ntambula n'ensanga ku Mpoma satellite waliyo okuteekateeka okunjokesa kuno kuli ku mawulire ge naleeta aga taata waffe Kyabazinga wa Busoga kabaka waffe omwagala ennyo Kyabazinga wa Busoga William Nadyope owangala ennyo ai Kyabazinga wa Busoga Ssaabasajja wa Busoga Kyabazinga William Nadyope tukwagala nnyo taata waffe.
bwe najja ne njogera amawulire g'Omunyarwanda Mutesi eyewayiriza Mbuno Musoga okunoba ne bitambula wonna wonna ne bigira bingi nnyo bateeseza okunjokesa kuno okuli kutya. Birthday ya Kyabazinga wa Busoga kabaka waffe yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'e11 naye bw'aba agiselebratinga nga 3 kubanga nga 3 Novemba wagiselebratingira kubanga ne mami we Namasole ye mama wa kabaka naye yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 Novemba. Kakati ow'ekitiibwa kabaka waffe Kyabazinga wa Busoga yakwata birthday ye n'agiteeka mu birthday ya Namasole nakola ki n'abanga azikuza nga 3 Novemba ku Mpoma Satellite. Kakati ku luno Kyabazinga teyakuza birthday mbu teyaliiwo. Kati oluvannyuma lw'omuswalo gw'Abanyarwanda okubookesa n'okubaabya nti nno Omunyarwanda w'e Busoga yanoba, kakati bateesezza okujja okunjokesa. Nga banjokesa batya? Bateekateeka enkya, bateekateeka olunaku lw'enkya okukuza birthday ya Kyabazinga, okuteekawo omukolo gwa birthday ya Kyabazinga. Naye ng'omukolo guno eyimu yaagwo eriki? Eyimu yaagwo eri nti Omunyarwanda alabikireko nga bali mu pretense ey'omukwano omuzibu ennyo, bagamba oyo omwana alimba, yajja n'alimba abantu, mbuno oli yanoba ate nga waali. Era ogwo omulimu bagukwasiza abaguliko meeting bwe bityo bwe byabadde, bye bimu ku byabaddeyo nga Babalanda ne Mayiga w'e Busoga, Babalanda ne Mayiga w'e Busoga muva Rwanda oyo omusajja ne bannanga Abasoga ate nammwe mwokesa muva wala Katikkiro ye muva Rwanda Munyarwanda. Babalanda ya kirimu, Babalanda ne muva Rwanda gwe muyita Katikkiro wa Busoga batudde babagambye bategeka omukolo enkya wajja kubeerayo akabirthday omukolo gwa birthday ya Kyabazinga wa Busoga, ebifaananyi bifulume ng'ali ne Mutesi, bamugambye aleete Mutesi akomewo ajja abeere ku mbaga. Mbagambye Mutesi yanoba. Era ekyo bwe mukiraba enkya temugamba mbuno nayokezza, bali eyo basattira. Omunyarwanda tajja kufumba Busoga weewaawo. Ekisooka nze tewali kireyo kye simanyi. Empewo, omwoyo omutukuvu mugwe muyita empewo, omwoyo omutukuvu wa Busoga kye yamukola nkimanyi. Mmanyi waatatuuka, mmanyi olubiri lwatalinnyamu nga buli lwalulinnyamu yekuba ekigoba bamugjawo amaze okwenyaga, byonna mbimanyi. Mmwe mujja kunjogeza ebintu mmwe ebitayogerekeko. Oyo omukazi byonna ebizibu byayitamu mu Bwakabaka bwa Busoga mbimanyi weewaawo. Mwenna omusaaga. Ebimu bakibooko mbimanyi. Kansirike. Nsirika lwa taata naye senga si taata. Kubanga siyagala enkya taata nkyawe. Naye senga si taata, nze singa ntokomuka omugambo wano gonna ne ngogera ne ngujja ne nguteeka wali. Naye kulwa kuba ntya taata. Kuba munnaye Kabaka n'amala akunyiigira oba owedde. Eyo nvuddeyo. Waliwo abakungu be bagenda okutta oba okunyiga mu ggwanga Uganda. Naye bagenda kutandika okubanyiga psychologically, bagenda kusooka na kuwamba baana bammwe. Katumba bagenda kuwambira omwana. Katumba erweru oba ba minister ba Museveni bateesa okukunyiga nga tosobola kuyogera kubanga bagenda kubuzaawo abaana b'abakungu ba gavumenti. Museveni atandika okukola ebintu nga kugamba gezo oyogere nga toyina kuyogera nti omwana wo bamuwambye. Amanya nagaba wadde eggulo mbadi. Mmwe mubadde mulina kubanga mugenda mukomera, naye Museveni atya amagye ne population bwe banakiwulira bajja kwegatta ku oyo omuntu. Abanene mu gavumenti abamu muli ba minister, abalala muli bajje no mu magye mweteeketeeke kye mugenda okuyitamu. Katumba amala gwe 001 kuddako erweru birungi wasemwayi obadde osikamu abaana baffe enjala. Diki orumu samo kidingi. Sejjusa bagenda bawambira abaana bammwe nga gavumenti yebawambye batandika okunyiga Katumba Wamala nga bamunyiga ng'omwana we ali mu buwambe nga talina na bwayogera nti omwana wange yawambibwa. Bakukozesa ebintu. Katumba Wamala gwe 001 ku lupapula. Obunkeke bungi nnyo mu gavumenti naddala mu magye
Museveni ne mutabani we balagidde abantu bonna abamajja ababadde balina okugenda mu holiday oba okuweebwa ekibali kye bayita ekibali oba temporary leave ne bakuwa ekibaluwa ekikutwala oba mu festival muno bonna be babadde babiwadde babayise bakomewo n'ababadde basabye bonna babisazizza muto wakyali kubawa bonna eggwanga balitadde agunda bamaje babatadde ku standby class 1 simanyi kiri Uganda sikimanyi naye ebibali byonna babisazizaamu buli yabadde agenze bamuyisa akomewo eyabadde asabye balagidde tewali kubawa bibali embeera gye tulimu bo balaba si ntuufu bamaje kugenda mu festival bwoba wakanabuuzaayo bwoba olina taatawo ow'amagye yagamba nti ajja kujja mu holiday eno mukubira ogundi omubuuze bamuganye okujja ebyo bisobolwa bali afande katongole yagamba muhwezi sigwe wandeeta wano ngenze namugamba geza ogende n'agenda tata navaayo kakati abatali bafande katongole babaganye okujja era temugenda kulya ne bataata bammwe gundi nayo nvuddeyo tekisigadde John nabadde nenjogera ku bannaddiini neŋŋamba bwe twavudde wano nafunye discussion n'abantu nga bagamba naye pastor tukisussizza nnyo totulimbye nnyo mu bayibuli okutugamba nti munnaddiini yabeera amekomanda oyina ekyawandiikibwa ekisapootinga ekyo okubanga munnaddiini yabeera amekomanda w'eggwanga olino ekyawandiikibwa ekisapootinga nti mbunagambye nti munnaddiini yabeera gavana wa banka kituufu ekonomi eyimirira ku bannaddiini byenayogedde mbimanyi byenayogedde mbikakasa bakasitodiyani b'eggwanga kati nno leka nkubulira obunene bwa bannaddiini be bacekinga ne bakabaka bannaddiini be bayimirirako pirazi z'eggwanga zonna ye beeringi etambulirwako eggwanga lyonna kasoke nzijewo ekyo ekibuuzo mu byawandiikibwa tuve wano ngende mu politics genda mu kyawandiikibwa wandika ekyawandiikibwa kya Bassekabaka ekyokubiri essula 13 ziri ennaku eziwedde tubadde tusoma Bassekabaka ekisooka 13 kati ngambye Bassekabaka ekyokubiri 13 Bassekabaka ekyokubiri essula 13 ogenda kulutandikira ku lunyiriri lwa 14 kandi abo obanga naalupima tulusome tulugyewo kubanga njagala n'ekyo tukiveewo ekikwatagana ne Bayibuli sagala kuleka muntu ng'ali mabega essula ya 13 Samaliya wamu ne Bassekabaka ba Isirayiri. Awo Elisa yali alwadde endwadde ye eyamutta. Yowaasi kabaka wa Isirayiri n'aserengeta gy'ali n'amukaabira amaziga n'ayogera nti kitange amagaali ga Isirayiri n'abasajja baabe bagala embalaasi. Elisa n'amugamba nti ddira omutego n'obusaale. N'addira omutego n'obusaale. N'agamba kabaka wa Isirayiri nti teeka omukono gwo ku mutego. N'aguteekako omukono. Elisa n'ateeka emikono gye ku mikono gya kabaka n'ayogera nti gulawo eddirisa ery'ebuvanjuba. N'aliggulawo. Awo Elisa n'ayogera nti lasa. N'alasa. N'ayogera nti akasaale ka Mukama ak'obulokozi ke kasaale ak'obulokozi eri obusuuli kubanga oli kuba abasuuli mu Afeki okutuusa lw'olibamalawo. N'ayogera nti ddira obusaale n'abuddira. N'agamba kabaka wa Isirayiri nti kuba ku ttaka. N'akuba emirundi 3 n'alekeraawo. Omusajja wa Katonda n'amusunguwalya n'ayogera nti wandikubye emirundi 5 oba 6 kale wandikubye obusuuli okutuusa lwe wandibuzikirizza naye kaakano oli kuba obusuuli emirundi 3 gyokka. Awo Elisa n'afa ne bamuziika. Bw'onoova ku lunyiriri olusooka busuuli yali yakuba Isirayiri n'egikuba yonna yonna n'egifuula enfuufu n'egikuba n'egisenya yonna yonna n'eggwawo. Yali awo nga bakomyewo okuddamu okukuba nga yasigazaawo nga bayonoona ebyokulwanyisa bye n'asigazaawo bitono nnyo n'abalwanyi batono nnyo abaali awo ne bamugamba busuuli ekomyewo yadduka agenda wa Elisa. Bayibuli egambye nga Elisa ali ku kitanda mulwadde agenda nakufa era bwe yamala n'afa. Kabaka nga tannaba kulowooza ku kirala yadduka wa musajja wa Katonda kumugamba abasajja bannumbye enkole ntya. Omusajja n'akola ekikolo eky'obunnabbi n'amugamba gulawo eddirisa. N'amukwatira mu kifuba kye ne baleega omutego ne balasa bwe batingako ng'Elisa akutte kabaka bw'ati mu kifuba kye ne bayisa mu ddirisa ne balasa akasaale ne kagenda. N'amugamba akasaale ke nkukwatiddeko ako ke tukubye fembi. Akasaale ke ka Katonda akagenda okukuba busuuli eggwewo. N'amuwa ekinywa ky'obusaale n'amugamba kati gwe kuba obusaale obwo mu ttaka. N'akubayo kamu bubiri n'amugamba maze n'amubuuza omaze nti n'amugamba nti okubye bumeka.
n'amugamba senga okubye bungi obadde ojja kukuba busuuli ogimaliriza obulamu bwayo bwonna naye okuva lw'okubya obwo bwokka ojja gikuba egyo emirundi gyokka gy'okubyawo wansi egisigadde bajja kukuba. Ani amekomanda omusajja wa Katonda ye yaduumira olutalo kati tubadde mu byantalo n'olabanga omusajja wa Katonda aduumira kabaka adduke wa amekomanda. Elisha yali munnaddiini bishop ow'ebiseera ebyo kitaffe mu Katonda ow'ebiseera ebyo nga yalina ne idea ku lutalo. Genda mu Bassekabaka ojja kusoma okuva Bassekabaka ekisooka osome gundi ekyokubiri osome essuula ey'omukaaga era erimu olutalo awo nga balumbye olabe engeri gye balumba ne basalako gundi yonna Isirayiri gundi ne bateeka mu njala ennene ennyo nga olunyiriri luggwako ne batandika okulya abaana baabwe n'akabisomesa kawe emirundi giwera ne balya obusa bw'amayuba ne balya transport ne balya emitwe gy'endogoyi nga bagisera balya endogoyi ne kabaka n'alya transport. Kabaka naye nga takyalina ndogoyi kwatambula ng'asigazaawo emu ezaalakizale zonna yazirya. Naye waliwo olunyiriro lw'essuula ey'omusanvu olunyiriro lw'okubiri. Bassekabaka ekyokubiri essuula y'omusanvu olunyiriri lwakubiri Bayibuli y'Oluzungu yeerwogera obulungi. Enjala bw'emala okugwa kabaka ne bamugamba nti abantu batandise okulya abaana mu bwakabaka bwo. N'agamba ki? N'agamba muleete wano nnabbi. Kabaka n'agamba muleete nnabbi tutuuka tutya wano awantu nga tulina nnabbi. Ebyo biri mu ssuula ya mukaaga. Mu ssuula y'omusanvu ne baleeta nnabbi n'alagula bw'ati. Mu ssuula ya Bassekabaka ekyokubiri essuula musanvu nabbi alagula bulaza yangu tetulina budde time sagoyingi atoli wano weegiraagira bwegisigiza obadde kiwatisongonaawo njokesa essuula ey'omusanvu. Awo Erisa n'ayogera nti muwulire ekigambo kya Mukama bw'atyo essuula ey'omusanvu. Awo Erisa n'ayogera nti muwulire ekigambo kya Mukama bw'atyo bw'ayogera Mukama nti enkya bwe bunaabanga kampegaano ekigero ky'obutto obulungi kirutundibwa sekeri n'ebigero bibiri ebya sayiri sekeri mu wankaaki w'e Samaliya. Awo omwami kabaka gwe yeesigamanga ku mukono gwe n'addamu omusajja wa Katonda n'ayogera nti laba Mukama bw'anaakola ebituli mu ggulu ekigambo ekyo kyandiyinzisa okubaawo. N'ayogera nti laba olikiraba n'amaaso go naye toliryako. Awo waliwo kati ojja kusoma ebiddako awo ebiddirira byonna mu bwemanyi eyo chapter ngisomesaako nnyo abagenge ne basituka ne bagenda mu lusiisira lw'Abasuuli ne bafuna emmere. Naye njagala owulire verse 2. Bayibuli ey'Oluganda yeegambye nti gwe yeesigama. Bayibuli ey'Oluzungu egamba bwe ti verse 2 yokka tugende olw'obudde. Then so kulindeko tuli luddawa. Verse 2. Then the Lord on whose hand the king laid waliwo gundi good news egambe etya tusooke tuve waliwo amakulu agasinga kawanga good news yange. Bayibuli egamba bweti good news version gundi yesinga okijjayo obulungi. Verse 2 egamba bweti Bayibuli emuyise the right hand man of the king. Bayibuli ey'Oluzungu egamba omusajja gwe yeesigama. I mean ey'Oluganda ey'Oluzungu egamba the right hand man of the king. Kati twagala tunoonye omuntu yenna omukulembeze kati nga Museveni kiki kye tuyita right hand man of him. Saabalamuzi court martial nti Museveni bw'amala okulaba nga bino abantu babuuse nnyo emisango gy'asiba ku bantu wali tegisobola kubeera kunkwata bulungi mu kooti y'abantu n'ateekawo right hand man mu court martial. Court martial right hand man of Museveni. Good news yange. Right hand man mu byenfuna yawakana n'agamba bw'ati Katonda ne bw'aggula ebituli eby'omu ggulu yagamba ne bw'aba agguddewo ebituli eby'eggulu n'akuba ebituli mu ggulu tekiyinza kubeera kyangu bwe kityo nga bw'okyogedde. Omusajja eyali ayogera bino yali economist wa Kabaka. Yali akulira byanfuna bya Kabaka gwe ngamba Bank of Uganda nagenza ogamba Bank of Uganda nga kyenjogera nkitegeeza. Ekkanisa esobola okuwanirira ekonomi ya Uganda egwa lwakuba tetulina bakulembeze ba mwoyo balaba mu maaso oba balina amatu ne Katonda.
ensi yonna yafuna emmere olw'omusajja wa Katonda omu era omusajja wa Katonda yagamba oli economist kabaka gwe yeesigama mu byenfuna kabaka gwe yeesigama mu budget kabaka gwe yeesigama nakugambye omusaabasumba omutuufu asobola okuggalawo parliament senga basaabasumba be bakulembera olutalo lw'enguzi senga supiika taliiwo supiika yaddukira mu bbo n'abawo omusimbi bonna ne bamuwagira kyova olaba nga waali bo bamanyi basaabasumba bye basobola okukola basaabasumba tebamanyi bye balina kukola bannabyabufuzi be bamanyi amaanyi g'abasaabasumba kyova olaba babaziba amaaso n'ebibaasa kati nkuwadde genda onoonye kye bayita right hand man of the king ekyo ndowooza nkizeemu saagala kuleka bibuuzo bya bayibuli nga tebiddiddwamu si kyo kyowama saagala kuleka bibuuzo bya bayibuli nga tebiddiddwamu ebyala byo tusobola okubirindako naye bya bayibuli tetubireka nga tebiddiddwamu tugenze mu politics ebyo bibiri bijja kubamala omusajja wa Katonda aduumidde olutalo omusajja wa Katonda aterezezza ebyenfuna omusajja wa Katonda genda osome nabbi Nathani yasala omusango nga jjaaji omukulu ku mulembe gwa David namugamba waliwo omugaga alidde akaliga omusajja abadde alina akaliga kawaka okumanya abadde akaagala ng'alya nako mu sowaani akaliga aka naye waliwo alina ebiraalo by'endiga we yakyaziza omugenyi yagenze n'anoona akaliga k'omunaku n'akasala n'akafumba ne bakalya n'omugenyi kyokka ng'alina ebiraalo David n'abuuza mu bwakabaka bwange mwe muli omuntu yakikoze oyo yakwatibwa asooka attibwe bw'amala okuliwa attibwe aliwo ebiraalo by'endiga n'amugamba yeggwe ayisa abasajja kabaka nti ate kiki kubanga watutte mukawulira nga abakazi bonna babo munda ddiini afuuse chief justice kati binjogera mbimanyi mukama bawo omukisa tugeze mu politics w'olwaleero nkyali mu mafuta agakyafaanagana mu ngeri zonna nga bwe tutambudde ennaku zino nsookedde ku court martial Museveni yavuddeyo n'awana nnyo court martial era n'agiwagira n'agamba court martial eyambye nnyo okutereeza eggwanga era court martial egende mu maaso mbaleetedde contradictions zino kubanga yagambye mbuno court martial eyo abantu ekitta abantu simanye emmundu zibadde zitayaaya nnyo mu bantu era ng'emmundu ezo zirinyirira eddembe ly'obuntu kati ye Museveni n'asalawo okukozesa court martial okulaba nga ajjawo ebintu ebyo eby'obutemu bwaki obw'emmundu naye bino binajjukirwa nti bano ab'emmundu bali mu civilian courts njagala mbalage nti bano abantu omulembe gwabwe guweddeko era ne beboogera tebabimanyi wabula balimba bulimbi video zange kati tuli mu revision tujjayo byemabega tulabe we tuli tumanye we tulaga mujjukira benajja nendabula abantu abakola mu tours and travel nembagamba bagenda batemula ba tours and travel ne gundi n'abalambuzi nekituukirira ne batta abalambuzi bebayo kyokwali abazungu ne batugamba ba ADF simanyi biki owe ADF ne bamukwata akamu ku bwendabye tekalimu nnyo ddoboozi naye wuuno ng'atuuka ku kooti enakawa eyatemula abazungu abalambuzi atuusibwa ku kooti enakawa mu civilian courts nga yalina mundu n'ayokya abantu n'ayokya amamotoka ali mu civilian court naye Museveni agamba emisango gye mundu gyonna gigende mu court martial naye Bobby Yanga talina mundu akirewo talina mundu Olivia Lutaya talina mundu baani tebalina mundu naye bali mu court martial oyo eyatemula abantu ali mu kooti z'abantu ng'alina ne mundu nga batugamba ye yatemula abantu wuyo ng'atuusibwa ku kooti enakawa era bamutwala mbu kulimanda naye awoleza ku kooti enakawa oyo omu tuli mu revision ono wakubiri tabula lujja bosanga wa myaka 38 ateeberezebwa okuba omusaale mu kutta Engineer Daniel Bose yali omukulu w'ekika ky'endiga yali amaze ebbanga nga yeeko Museveni agamba emisango gyonna egy'omundu tewali kumugamba kintu kyonna gigende mu kooti martial kyalo kimerika ennamulonge Busukuma olwaleero aleeteddwa ku kooti ya Lubaga Nateete eyitibwanga kooti ya Mwanga 2 okusomerwa omusango emmotoka ekika kya Lubaga Nateete kooti y'amagye ng'agifuluma aliko ebigambo bakira bya Wanda banja lya mwenge ligwa na mwenge owulidde obwakabaka si bwa mpalo abaganda lwomwa bamutisa mundu mukibira lwanira bwakabaka bw'abajjajjabe nange lwanira lwomwa bamutisa mundu bwe tulwanira obwakabaka tumumanyi akkiriza agamba ebbanja lya mwenge ligwa na mwenge ani yawaliwo omwe mundu ani yawaguli tabule mundu batuuse mu kooti ayongedde okuwera nti bbanja lya mwenge liggwa na mwenge nze natuma abaana batayingirira ddala bosa kuke nze natuma Luciani Sserunkuma nze nabatuma bagende bamutti
nakola ensobi naye abatwala obusika bwaffe be bandeetera okusoma obunanfuusi Museveni kikyayogerako koti maaso etuyamba ki eddala ekwata eri mu kumalawo misango gya mmundu nga bwe yagambye tabula twabuuza mu ggwanga eririmu ensa katugambe nti tabula byonna yabikola bituufu mu ggwanga eririmu ensa tabula talina mundu si wamagye si wa polisi emundu yagijjawa mu musango guno gwonna tewaliiwo kibuuzo ekyo mu gavumenti oba mu Buganda Mayiga nabagamba Mayiga amanye enfa ya Lwomwa Buganda yali badde musale mu musango guno okubuuza emundu ezatutira Sheikh Muzaata yali musajja Muganda emundu eyatakirumira yali musajja Muganda emundu etemudde Kirya yali musajja Muganda abasajja Abaganda batemuddwa mu ggwanga Uganda ne banna Uganda bonna twaliza wamu Lwomwanya ono lujja asooka kutubuulira emundu yagijjawa mu equation ekyo ekibuuzo tekiriimu Museveni amalawo temulya mundu alyoka ajja eri akatweke kamulinga ensuusuuti anamanya ensuusuuti alina akatweke kamulinga ensuusuuti najja eri akatweke n'akaleeta emundu zimalawo abantu naye nalabyeko mu mawulire g'eggulo mbu Madubala bamuzizaayo mu kooti mpaka mu Januari nga 10 olw'okwasisa empisa ku Madubala ne mundu zino ezito abantu ani alina okuba munda mbu batuzizaamu mpisa olw'okwata Madubala gwe Museveni oyinza okuziza mu mafuta g'olwokuna kansirike Museveni mbuuza omusajja nga amaze okugamba nti nze natuma lujja bosa simanyi ne Sserunkuuma okutta simanyi bosa biki emundu yagijjawa kubanga ye Lwomwa tetukyamuzaawo emundu yagijjawa ani yagimuwa eri luddawa yakatabameka yamanya atya nti oyo yagaba emundu ezitta abantu kati oli agaba emundu atubuulire abadde yakagabira bameka ekizibu kye tulina mu ggwanga nabagambye buli kye tulina fake kooti maaso fake kooti za Uganda fake Saabalamuzi Winnie Dolo enkwata gyakwatamu emirimu gye ate yagikwata Gadibe ngalye asaana kubeera mu Owino ng'alonda bucupa Saabalamuzi Winnie Dolo agwana kubeera mu myala gye Kampala ng'agogola myala ng'alonda bucupa kubanga talina remorse talina mu faithfulness ku nsonga y'amateeka talina mu integrity talina mu kiraga nti Saabalamuzi Museveni ekimutadde ku ntebe byonna byonna atuwa fake n'atuwa Saabalamuzi ayina okulonda obucupa oyo yali badde ku mmotoka za bumonde nga yeetikka nsawo za bumonde mu Owino olwaliro ye Saabalamuzi simanyi oba ddala Saabalamuzi Winnie Dolo yasoma amateeka kubanga musiru ku kyamateeka talina mu kyamanyi naye talina kyatuyambye mu nsonga z'amateeka ku mulembe gwe Museveni alonda abantu ng'akulaga nti akuyambye buyambye okukulonda bw'akulaga nti akuyambye okukulonda oba okukuyamba mu byakuyambye n'osigala kukolera Museveni nga tokolera ggwanga Winnie Dolo mu bulamu bwe n'abantu Museveni bakola nabo bonna tekuliiko akolera ggwanga bonna bakolera Museveni bw'atyo bw'alonda baminisita n'olaba minisita nga mukebe mukalusuga bawulo nkalu temulimu yadde ekintu kikebe kya munnyo mama yagambanga mbu omwana atambula atunudde waggulu ng'ensawo y'omunnyo n'otunulira minisita nga atunudde waggulu nga nsawo ya munnyo naye nga ye minisita n'olaba kitaffe mu Katonda n'ayogera ebigambo ng'ajje Katonda mu kifo kye n'ateekawo Museveni n'abagambye byonna bye baatuwa fake Museveni yabajjako ekyebbeeyi n'abawa obusiru bonna ne babeera fake nakugambye Bayibuli gye baatusomesa eri fake si eyo Bayibuli gye baatusomesa si eyo Katonda gwe baatusomesa si oyo okumanya Katonda gwe baatusomesa si oyo ne Sitaani gwe baatusomesa si oyo toyinza kuddira abantu ng'Abanyarwanda babookera emisiri gyabwe bagifuuyira n'egikala n'ogenda mu kkanisa n'ogoba Sitaani tosobola kubanga abantu babatwalako amataka gaabwe nga muntu yagabatwalako n'obatwala mu kisiibo ky'okusiba n'okusaba Sitaani ababbako ettaka ng'Omunyarwanda akolagana n'omusumba w'ekkanisa eyo yabbako abantu amataka oyo si Sitaani Sitaani mwatubuulira mufu Sitaani bwe mwatulibuulira si oyo Bayibuli si eyo Omwoyo Omutukuvu si oyo Katonda si oyo byonna bifu ulira abasumba bamu Katonda yatambula ng'alwanirira abanyigirizibwa obwo bubaka nalabyeko Ssaabasumba Father
musala ng'abubuulira nti bannange omulimu gw'ekereziya omulimu gw'ekkanisa omulimu gwaffe kwe kujja abantu ku njegere. Nawulidde essanyu. Yesu yatambula ng'awonya abantu. Yesu gwe mwatubuulira asuubula micungwa. Laba Yesu laba amaanyi g'omwoyo omutukuvu ago nga balaze eggulu oyo feke Jesus. Kati awo ekitiibwa Katonda kimuddira kityawo. Laba obusiru. Laba obusiru. Laba obusiru bw'omusumba n'endiga n'abaweereza ne kameramaani mwenna muli basiru temulina magezi. Opio kati njagala ombuulire gwe mukola ebyo mu kkanisa ekitiibwa kya Katonda ekirabisibwawa. Gwe musambira omupiira mu kkanisa mbu n'osala banno bonna olw'okuba olina amaanyi g'omwoyo omutukuvu. Naye nga Uganda tetwalangako Africa Cup of Nations. Uganda tetwalangako World Cup. Kati oyo omwoyo omutukuvu ne Katonda wasamba omupiira. Samuel Kakande lwaki togenda mu Uganda Cranes n'otuteebera golo 3 mu match emu ne tukuba Brazil golo 8 gundi first half. Ne tutwala ekikopo. Ffenna ne tukkiriza nti tulina nabbi asamba omupiira mu World Cup Uganda tewunyikamu yetwala World Cup emirundi 3 ekikopo ne kitwalira ddala obwo busiru. Obusiru mwana onyo ogusajja ne muguteeka ku musalaba ne mugamba oyo Yesu oyo si Yesu. Ne muwunda yakantu ne mukagamba ngako ke kabikira Maria. Oyo mbuye Bikira Maria si Bikira Maria. Byonna mwatubulira bifu. Nedda Kakande Samuel genda oyingira mu Uganda Cranes tukuwadde ennamba gwe mwenda waffe basala otebe tutwala omupiira tutegere ekitiibwa kya Yesu nti ffe ekikopo tukitwala lwa nabbi Kakande nabbi wa Jesus osinike ebinyo Kakande. Ne mulimbalimba abantu emyaka egyo gyonna. Daba bakitamu mu Katonda. Hello, beloved pastors and preachers and evangelists, Pentecostal spirit-filled believers. I have good news for you. Today, we were invited by the Attorney General on the direction of His Excellency the President to meet with him to discuss the registration of churches. And this situation has been sorted out once and for all. Praise be to God. There are 3 or 4 areas where you can go and get your registration apart from NGO, going to non-government organization. You're going to hear about this, but I'm just so excited to let you know that finally what the President has been endeavoring to do and promised to us is done. Now you can register yourself in the 5 areas where you can easily be registered and be recognized. So you don't have to have these the things they were trying to do, the policies, be an umbrella here. No, that is sorted out. It is done. And we are so excited, and you're going to hear much about it. But I just wanted to let you know that the meeting was very successful. So I want to thank His Excellency the President of the Republic of Uganda, Muzeyi Jajja Kaguta Yoweri Museveni, for fulfilling the pledges and giving Uganda and the NRM government for the freedom of worship. Finally, we see it. And our registration is done properly. Praise be to God. And the Attorney General. Ekyo katoye yakyogera omugenzi oyo Kakande oyo Kayanja Manyuma Gambwa. Museveni yafiirira ekkanisa. Museveni yateekawo freedom of obusimanyi of worship ago Manyuma Gambwa. Pastor gwe musibiddeko olukoba. Omusajja wa Katonda gwe yatuma ebbaliini n'agenda yuya bbaliini semanya emisingi gy'ensi ne ginywenyezebwa semanya emisingi gy'ensi yeebaza Museveni okubawa eddembe ly'okusinza lengera embuuzi. Kati Kayanja wulira sigenda kuligestalinga wansi wa umbrella yonna ey'Abanyarwanda weewaawo. Ndi registered wansi w'omusalaba gwa Kristo nja kubuulira enjiri emisana n'ekiro weewaawo. Obwo obusiru bwammwe mbutwalaza mu NRM government wulira Manyuma Gembwa. Truthful to what we do. Let's be mindful and thank God for this wonderful thing that has happened to us. We are grateful to the Holy Spirit. Concerning our registration, we are no longer going to be bothered by all those other things that they've been bothering us with. This is a letter the Attorney General sent me on the directive of His Excellency the President, and you can see my name there, Bishop Rede there, and it was about registration of the churches. So we are so excited. The meeting was successful. We are just waiting for his official communique to everybody else, banks and everything else. They will go to get it. So pastors, let's rejoice. God gave us 90 days. I will do wonders, and He has already done it. So this is to all of you pastors. May God richly, richly bless you.
Amen and amen and amen. Kyova dying enviri. Kyova dying enviri. Kanywemu olwekyo. Gamba nti oyo omu. Gamba nti oyo omu. Uliro owokubiri. Indeed a big blessing. Your Excellency, when you came into power in 1986, I was 18 years old. I knew how Uganda was at that time, and I can see Uganda today, and I can see Uganda in the future. You see all these your efforts, Your Excellency. Uganda is blessed to have a president like you, Your Excellency, who doesn't drink, a president who talks to the people day and night, attending to people's issues. Your Excellency, you have been traveling, I've been watching over the news all over the country. You have been here, this is the first day, you are still strong. Your Excellency, may God bless you so much. A president who has a heart for his people. You want everybody to be rich. You want everybody to have at least a shilling in the home. You want everybody to have peace. Your Excellency, every Sunday in our prayers, we pray for peace. We pray for our leaders. May God continue using you to develop this country. If I was God, I would even reverse your years back, Your Excellency. Still with you. Oyo musiru yagambye Museveni yamusabidde sale reversing emyaka naye bannange naye bannaye bannaddiini muli babbi abo bonna fake sitani fake bishops fake reverenders fake bonna fake religious leaders njagala okwebaza abaliyo nga mmwe mwasigalayo okutuyamba mu biro ebifaanana bwe biti olw'okuba atagetinga kimotoka Museveni aliyo simanyi nebbi simanyi wa ali yali mu kutambula ali yagira munnaddiini yamulimbye namugamba nkusabidde sala reversing emyaka kati gwe kinaddiini gwe ntwalo mukisa guno okukubuulira Museveni ennyuma ayina muwongoli yenna emyaka gyamuwomogola fake publicity. Owulidde omusiyazi bwe yeebaza Museveni mu kifo ky'okwebaza Katonda Museveni yatuwedde Museveni yatufiirira ku musalaba gwe kasajja gwe kakayanja pastor asubula omwenge bakwatira omwenge mu nyumba ya pastor engeri embuuzi abo bwe mubabe mulina era nga be baba abo bonna mulina fake bwe twogera nga mugamba mbuno tulimba oli asambira mupiira mu kanisa simanyi mbwa kukuba omuchungwa akasukira omuchungwa n'ogukwata n'owulira omuliro n'obuka mu bbanga ne wekata kutaka awo erinnya lya Mukama ne ligulumizibwa. Owulidde bannaddiini kati leka nkutwale kuba ku ngeri gy'alondamu baminisita owulira amanyuma g'embwa. At 5 a.m. and told me, my son, where are you? I told you I was in Moroto. And you told me today I will appoint you minister. I thought it was Angel Gabriel. I didn't believe because I woke up and looked at my, the phone went off abruptly. I looked at the phone, I saw the wrong number. But I didn't believe the message. For us Africans, we believe after touching. Your Excellency, I waited till 12 p.m. and I was just on TV and I heard you say, I forgot my man. And now my man, I am appointing him a minister. If a president can call you his man, you will die for him. I am going to die for you, Your Excellency. I look for you votes, and you will see how the basket will go full. Mukama nyweze ekigambo ky'oyo omusajja afe ku lwa Museveni mu linnya lya Yesu kuba kigambo kye kimubeereko ye n'abaana be n'abaana b'abaana be. Tafiirawo ku lw'eggwanga ali surprised okubanga Museveni yamulonda ku bwa minister. Era ali ready okufa ku lwa Museveni si ku lw'eggwanga. Tuvudde ku bannaddiini kati tuli ku ba leaders. Abo jjukira Museveni yasooka kujjawo bigendererwa bya ggwanga kati alina bibye naye ne balonda bali ready okufiiririra Museveni si Uganda. Kasese ne bwe babatta ne babaziikisa Gureda ye tekimukwatako kasita Museveni abeera nga yabasse naye era n'ab'e Kasese ne mukuba engalo. Bala bannanga abasese muli basajja nyate muli bakazi. Ne mukuba engalo
Ng'omusajja agambye agenda kukola bya Museveni nge bya Museveni byali byakubamalawo namwe ne mukuba engalo naye Kapyanga ulira simanyi Kapyanga ogambye oli ready okufa ku lwa Museveni Mukama akifukeko amafuta akinyweze kikubeere kubanga kyoyagala era kyosabye kikubeereko gwe n'amakaago. Tugende mpola bino ebintu tugenda bimanya tugenda bitegeera tugende mpola. Museveni amazeewo ekkanisa nga participatinga mu kulonda ne mu kuinstolinga balidazi b'ekkanisa n'ekereziya n'okubawa ebyobugagga ebikwatibwako ne bava ku kiri ekya Katonda kye yabatuma okuyitibwa kwabwe n'akubajjako okuweereza Mukama ebeera kkoolo. Kati Museveni bw'amala okukubuzaabuza n'akuggyako kkoolo ng'akutungira kkoola. Omusanga azunga ne kkoola entunge naye nga muye temuliimu kkoola. Okuweereza Katonda ebeera kkoola Katonda akuyita n'agamba gwe jangu sigaana byakusoma okusoma kituyambako okukubangula n'okukutegeeza ebirala by'otamanyi naye ng'osooka kuba na kkoola. Kati bo n'abajjako kkoola n'abawa kkoola n'osanga omusajja wa Katonda ng'ayogera obusiru n'owulira gundi Kayanja nga yeeyogeza eby'abasiyazi. Kayanja yeeyogeza eby'abasiyazi. Naye Kayanja omusajja wa Katonda obeera otya mu kkooti ku nsonga z'ebisiyaga? Kayanja obeera otya ku nsonga z'ebisiyaga mu kkooti ng'oli musajja wa Katonda? Olira gwe yeeyogeza eby'abasiyazi byennyini. Hello, beloved pastors and preachers and evangelists, Pentecostal spirit-filled believers. I have good news for you. Today, we will be by the Attorney General. Oba kati asikiriza bakazi b'abasajja. Oba asikiriza bababa abasajja. Today. Oba kati asikiriza ani? Oyo gwagamba today. Okakasa musajja gwe tuwandike ekigambo ekyo okisome nga kipronouncing bwe kityo. Tugenze kubebududa. Abebududa je muli abebududa ayumina abebulambuli Balinyo Annual Katamba ate ye Minister omubeezi avunanyizibwa ku bikuwa Tebiraze Lilian Abe alabudde abakulembeze b'e Bugisu obuteetantala kulemesa nteekateeka za gavumenti ez'okusengula abantu abawangalira mu nsozi ez'olusozi Elgon. Minisita ng'aliwamu ne Sub-Minister Robinah Nabbanja okwogera bino babadde basinkanye abakulembeze okuva mu district za Bugisu mu kibuga Mbale okwongera okwegeyaamu engeri y'okukwatamu ensonga zino. Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja kati akutte olunaku olwokusatu ng'amakanda agasimbe mu bbendobendo ly'e Bugisu okulaba engeri gavumenti gy'egenda okusengulamu abantu okubaja mu bifo ebigambibwa nti bya bulabe olw'ettaka erinza okubumbuluka akadde konna nga bwe gwali gye buvuddeko e Bulugunya mu disitulikiti y'e Bulambuli. Gavumenti efulumizza ensimbi obuwumbi b'eza Uganda 50 ezigenda okukozesebwa okugula ettaka wamu n'okuliyirira abantu nga buli maka gaakufuna obukadde bw'ensimbi za Uganda 10. He directed Minister of Finance provide 50 billion to the office of the Prime Minister to do this. He said, enough is enough. We cannot lose lives when we are dilly-dallying, when we are government. Kyokka abamu ku bakulembeze bagamba ssente obukadde 10 tezimala bw'ogeraganya ku by'obugagga bye balina ku ttaka lino gamba ng'emmwanyi. Yeah, I want us, Amwanzi, clear as that. Yes, thank you. You're very clear. But looking at 10 million to help shift a person to start life, I think your office should also look at that. Go get 2 acres in Bunamuti. 2, get money, look for where to go. 3, don't get money, leave. 4, don't get money, don't leave, die. Misombeza avunaanyizibwa ku bigwa Tebiraze Lilian Abe wano wasinzira n'alabula abakulembeze b'e Bugisu nti tebagezaako okulemesa enteekateeka za gavumenti ez'okusengula abantu bano okubaja mu bitundu naye sali musale lwaki tozaala omwana mu Nabbanja ne tusooka twerolera ekimpe n'eggu
kuba omwana oyo ayinza kubeera ate wannabbanja nesalimusale muyinza okweremera omwana okwetegereza abantu abawangalira mu nsozi zino abanga kahindo tafire daba ekifuba kiri ekyenvulaba aba prime minister daba omugongo oyinza olaba kibedi nga kiringa kahindo tafire ebikooti ebitundu bino ebyobulabe and those who will remain there will be driven down by force. Okay. Abamu ku batuuze abaagoba mu lutobazi lwa Lubigi. Abe Bududa. Muwulidde ebigambo bye babasuubiza ng'essente bwe ziriwo. Njagala tugende mpola nga tujjukira Museveni ne baminisita be abo bakalooli ezo zikalooli ziscavengers ezisurvivingira ku mirambo. I repeat. Abo buli lwobalaba wabaawo omulyo mbakakasa temugeza ne mukwata be babagambye kubanga bwe bwali bwe buti ebije buvuddeko emabega byali bwe biti. Ezo scavengers zombye era zajja ne zitandika okulya emirambo gy'abanna Uganda. Njagala owulire bulungi ebintu bino. Government has committed to support families affected by tragic incident of the Kitezi landfill, which claimed several lives in Wakiso district. The Prime Minister Robinah Nabbanja was at Kitezi to assess the magnitude of the incident. Nibi chambara ke kinyuma mu Prime Minister laba akatwe kakali ayina akatwe kakali community members to support operation teams. Ogufuba bungu na yakatwe mulekiriza abakulembeze bamwe batuyambe abakyalina abantu babwe abatubidde kati waliwo basita bwe baŋambye. During an engagement with the community, the Prime Minister reiterated on government relief to affected persons. Mugongo era bakatwe kakali eri kalinga akatonyezera ba those who are dead and they need to these burial spaces. The president committed 5 million. Ezo kalori za Museveni ziteko okujja wali emirambo. Neighboring community around Kitezi garbage dumping site with modest compensation. Kati akakwaka akabayisiza akokala gati eze nyumba ziri mu bulabe bw'amaanyi. Amagezi gembawa esaawa zino tutaddeyo teeti eri eya Red Cross. Kakati tugenda kubitwala byonna bye tukuŋŋaanyiza mu cabinet. Cabinet esalewo kubanga buli nyumba kati saawa zino bakola verification bazikuba ebifaananyi. Bagenda zikuba ebifaananyi ate n'abantu baazo. The government chief valuer is expected to embark on the exercise of valuing those persons expected to be relocated. Bino byo mu biwulira biri Kitezi mu Kampala wakati. Abakosebwa be bagambye eringi wano muveewo tubaze 200 meters tugise buffer zone oba security zone abo baveewo kubanga bamutaveewo kalori eri ku mirambo erya tomanya olwo olubuto neje kifuba ageze mirambo. Delegations under the leadership of Bishop Moses Banja of Namilembe Diocese and James Bokomeko of Mityana Diocese have camped in Kitezi for rehabilitation prayers. Not for solution. Wabula kanze ku Banja wabula ate Banja ye yafira mu zzaaliro. Banja bw'aba baby yafira mu zzaaliro. Banja yafa bwe bamuteekako. Though they are challenged with the rain. More government is being erected at the scene with different response teams. Abdul Nasir Lubama and Andrew Sebila for UBC. Oyo kitaffe mu Katonda Moses Banja wenna mirembe. Ye mu Luganda bamuyita kitoloogo. Kitoloogo ye nnyana y'ente evuddemu obuvinge ente esowodde. Kyesowodde ne kivaamu miscarriage y'ente. Ekyo kyebeefulumiza bakiyita kitoloogo. Banja yafiira mu zzaaliro. Yavaamu buvi kyo kitoloogo kya kitaffe mu Katonda. So mwina kuba bakaliisoliiso ba gavumenti ekole ebituufu so se kujja ku rehabilitation ezo zonna zisikavenja mu kanisa waliyo bikalooli. Banja kalooli y'omu kanisa waliwo kikalooli ekirala kikino kiri kikalooli nkibalaze kigenze kulya mirambo gy'ebulugunya bulambuuli be baali egy'ekiteezi n'ekikalooli ekirala kikino. Akulira ekitongole ekikesisiye
Engineer David Wimbazi bwategeezezza nti waliwo enteekateeka ezikolebwa okugyawo abantu nate abakyali mu kitundu kino. Tuli mu revision musobole okumanya abantu abatukulembera ffe tetutayagala kukayana n'abantu tuleeta bye batukola ne bye batukola kati ne mumanya we tulaga. Oyo Kiteezi wakati juzi nabalaga omukyala ng'akyakaabira n'amabugo g'abaana be babiri n'olwaleero tagafunanga. Kati mwabebulugunya muli eyo mugamba mwewandiisa funa ssente. Kulakubeera eri omukazi limbuze nakalibalaga ennaku ezo ng'omukazi agamba bana abaana bange mumpa amabugo g'abaana bange nze ngali zikalooli zaali amabugo g'omwana g'abaana b'omukazi abaana babiri ajagala okukadde 10. Gugo gukalooli. Yenna alinga mayiga ng'alwanira ebinyama naawe Lilian aba olinga kalooli ng'alwanira emirambo uyo kalooli omulala alinga mayiga ng'alwanira emirambo bannange nkubuulire yagezaako nga kuliko tokubira nze kitalo alinga nga mayiga ng'alwanira emirambo era kyensaba nti tuwe abapoliisi obudde neyo sikavenja kati eri bulugunya chenda bati aba bonna bajje ne bajudde ate omanyi kyetaaga space ezo kalooli zibeera wanyira kyendi kulabanga minister nti sawa zintu yongeremu speed okukola tuyambe abantu bali wali ttaka babise wansi kyendagala tukole ate nekiddako tugenda kuleeta butensi n'ebirala esobola kuyamba abantu bebafunye ebizibu bajja kubeerayo n'emmere tujja direetayo bawe bye bayogera ekiteezi bye boogera wa ebulugunya naye nga kisinga kya makulu tendi kubasaba nti abali wano era olaba enkuba tulawagula olaba nti enkuba era ejja kuddamu etonnya olaba nti waliyo kino seera kya nkuba ate kalaba what has happened tetosobola kubeerayo ate nga olinda esokeddemu kyensaba abantu bakkirize ate ababaka aba politics tusoke tubatekeyo wabali ensisawa za politics eyo sikavenje yagala emirambo eyo gyolaba feka gavumenti wetuli tujja kukola buli kimu gye kitagisa okuyamba abantu n'abantu abafunye ebizibu. Kambalage sikavenje endala kambalage sikavenje olulala lwe yagenda negenda eri abantu sikavwenja awo yali ekyali ntonotono tenatumbiira awo twali kuliva Nyamwamba Kasese sikavenja nejja. I can able tell you that the number that they reported is not the number I have seen down there. They are fewer. So we are going to send other teams from ISO and everywhere so that we assess the exact number of people who are affected by it. I'm saying is that you should not add the numbers because you have had government may help you buy land. We should go back to Kampala and we buy better things. We cannot give these things to people. Yabatwalira fake zeri sikavenja yabatwalira ebintu bagenda okutuka ng'ebijanjaalo bapakinze mayinja era ne bakuba enduulu ng'era ab'ebulugunya olaba sikavenja awo yali ntonotono tenatuutiira ogirabye sikavenja ebyo byali Kasese nkulaze ebyekasese nkulaze ebyekiteezi kati bali bulugunya Bulambuuli bali Bulambuuli records zibeerangawo zo tuziterekanga that's why we are recording soko ulire wano minister omulala bwatubuulira ngezi kati amyuka sa minister owokusatu Lukiya Kadama ategeezezza nga gavumenti amyuka sikavenja na sente z'okulira abantu abakosebwa enjega yagwa ekiteezi Nakadama agamba nti mu kiseera kino bakyanoonya ttaka aw'okusengulira abakosebwa n'oluvannyuma baweebwe ssente ez'okwezimbira okwogera bino Nakadama abadde akwasibwa obuyambi obuleeteddwa Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka akulira enzikiriza y'obumu ono yeetisse loole ez'ebintu 19 okubadde ttaani za muwogo 5 ttaani za muwogo 3 ttaani z'ebijanjaalo 2 ez'omuceere 6 ente 10 n'ebirala bingi zikunukiriza okuwera bisatu bikyanga enjega y'ekiteezi eyafiiramu abantu abasukka mu 3 n'olwaleero emirambo tebagijjangayo gimalayo wabula ab'ebulugunya bo balina essuubi mu Nabbanja mu nkambi ey'ekiseera eyassibwa ku ssomero lya Kiteezi Church of Uganda Primary School. Abakosebwa naddala abo abayonoonebwa amayumba baludde nga beebuuza kiki ekiddako olwa gavumenti okubeera kyesirikidde ku nsonga z'okubaliyirira. Wabula olwaleero amyuka Ssaabaminisita owookusatu Lukiya Nakadama ategeezezza nga gavumenti bwe yafunye ssente z'okuliyirira abantu bano nga mu kiseera kino eri mu kunoonya ttaka mwe bagenda okusengulirwa. Ezitasukka 2
obutasukka mwezi tujja kubanga abantu bano tumaze kyakufuna ettaka waliwo tugenda okubajja tukyanegotiatinga n'abantu abo okulaba ettaka we riri. Nze mbuuza abantu b'ekitezi mwabasasula kubanga omumyuka wa saba minisita yatugamba sente tuzifunye weziri gundi mwabasasula wabula kati mbuulira beeri bamanye ekyali ekiteezi n'ekyali ekasese mutegere nti ezo scavenger zize kulya mirambo tebasolvingangako pulobulemu n'egi bwe ekibaleeta kuba bikantunda ng'obudde bwe butambula bali ku kiri omuzungu kyagamba waliwo abazungu babeeranga waffe eyo eyo emawokota baalinanga olugero nga lugamba time heroes obudde lyeddagala erisinga okuwonya ennaku gye mwalina luli egundi ettaka lwe lyababuutikira si lye muyina kati mugenda mugira nga be babateekamu ebigambo nakugamba bagamba buli mulambo bukadde 5 omusajja n'agamba bannange ebyana munana singa kwafuddeko 5 abaana munana singa nafiiriddwako 5 waakira abaana naye omuntu n'ofiirwa akaana kamuko obukadde 5 bwokka nga n'obudde bwe bugenda time heroes obudde buwonya babafuule nga ab'ekiteezi kati ab'ekiteezi twagenda okuddamu balaba nga babayiridde emundu babaganye okukola ku nsonga zaabwe ez'ekiteezi kati esaawa zino tebasobola bakubamu tiya gaasi naye kati ab'ekiteezi buli lwe bakuŋŋaana nga babakuba tiya gaasi wabula abeebulugunya era muli ne zisikavenja temwalaba kyagwa kiteezi temwalaba kiki ekyagwa ku liva Nyamwamba ekasese yajjiramu erikopita n'aleeta yagenda okufulumya ensawo z'ebijanjalo nga bamupakingidde mayinja n'agamba mulize eyo ngende nno n'omuntu eyabitise bagenda okugira ekitimba obutimba bw'ensiri nga bamutaddemu kitimba kya mukeneeki n'agamba tufudde n'agamba temuyinza kunswaza bw'onoonoonya eggulire eryo jaddisanga n'agamba nze bino ebyange si byebiri ebya Lwakana Lugundo eyabba emmere nze ngenda koma wano nga mbaleetedde n'omuntu abadde ebijanjalo teyaddayo n'olwaleero. His Excellency yagamba alinga kaloli ngalwanira ebinyama mu Buganda alinga kaloli ngalwanira ebintu era alinga kaloli ngalwanira empuuta abeerubigi abamu ku batuuze abaagobwa mu lutobazi lwa Lubigi baagala ekitongole kinnema kibaliyirire kubanga bukyanga basengulwa mu Juni w'omwaka guno bangi tebafunanga we beegekaluba bagamba nti bagenda okugobwa nga bawangaalidde mu kifo kino emyaka egisukka mu 15 kale nga bagwana okubaako akasimbi ke baweebwa bayiiye gye balaga. Mu mwezi gw'omukaaga omwaka guno ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi kinnema kyatandika ekikwekweto ku bantu abali beesenza mu lutobazi lwa Lubigi amaka gawerako ne gasengulwa. Abamu ku batuuze bano bali bawangaalidde mu kifo kino okumala emyaka egisukka mu 15 era nga balinamu amayumba ag'enkalakkalira ko n'amasomero. Kati nga wayise emyezi 45 bano nga basenguddwa nate waliwo abatuuze abatubuulidde nga nakati bwe bakyanoonya okwegeka oluba nga n'abamu bassa ku mbalaza z'abannaabwe. Ekyamazima bwe baali batumenya kwekubira enduulu era ne tuwandiika ekiwandiiko ne kigendebwayo kubanga waliwo abamu abaafuna ekibaluwa ekibalaga nti wano ennaku z'omwezi 21 muveewo abamu ne twekubira enduulu ne tuwandiika ekipapula ekyo mu lunaku lumu naye tebasobola kutuddamu. Abasajja bwe bajja ne batandika okumenya ennyumba zaffe ennyumba yange stroke n'enkuba bwe banzirusaako mu ddwaliro nagenda okuvaayo nga sayidi yonna efudde era neewalulira ku muggo guno nga bw'ondaba. Mbo bano bali basalawo okuzimba weema mu kifo we basengulwa kyokka nayo nnema yaddamu ne balumbayo. Kubanga abannema bagamba bwe bamenye ennyumba ne bakuggyako bwannannyini bwa kifo kyo kisigala kikyo naffe kwe kuteekawo katenti ako tukuumiremu abantu be twali tulina tukuumiremu abaana tulabe okusobola nga tukola ki tubaawo. Naye ku nnaku z'omwezi zaalinga abammeka turakita yajja n'emenya butenti obwo bwonna n'esimawo ebiwonka ebinene naffe mwennyini n'etukwata ne batutwala mu kkomera. Ndi ne bannange mu kampo we tubadde tubeera tuzinga mbawo katenti niweesooseko omuntu naye era twatuusa ekiseera ne bajja ne babookya. Mu mbeera eno bangi bakyalina kyakulya kyokka nga balina abaana abakyala n'abakadde. Muwulire nakati nasuze enjala sirina adde emmere mu lubuto lwange owulidde omukyala bw'aguze kasooli nammenyerako akatundu bwe kati muwulire tusula bweru tukuma ekyoto ne tubeeraawo
muzira kisa ayambye yatuwa akawunga oba yatuwadde kyayina. Tuyina abaana kubanga bamenya ebyalo nga bisatu. Tuyina abaana abasoba mu 5. Gavumenti balirire okusinza ku mayumba gaabwe ge bafiirwa. Gavumenti kyengisaba era kyenjagala tuliyirire mu bintu byaffe ebyayonooneka byonna oba etuddize ebifo byaffe tusobole okubanga tweyagalira mu nsi nga bannaffe abalala bonna be beeyagala oba nga abaana bannayuganda bennyini. Tulaba bannaffe abafunye ebizibu gavumenti esikira olegenda nebakola nebataasa twebuuza kale tuli bantu nga baani twebuuza twazza mu yataasa baani tuwa example okutuyiganyisa okutuuka ku mbeera gye embuuzi bw'oba omenye etteeka ate gavumenti ogwo omusajja baaguwa security naye sekusaawa yonna igwe tukuwadde sente ekyo gavumenti yolina okukisalawo sinema naye ffe nga nema etteeka terituwa buyinza kuliyirira muntu gwe tujje mu bumenyi bw'amateeka. Okusinziira ku kitongole ekinema okumenya buli eyesenza mu ntobazi tekugenda kukoma era nga bagenda kubona eggwanga lyonna. Raymond Tamale, NTV akawungezi. Eryo eggulire ly'omu Lubigi sigenda ddinyonnyola kugenda wala ne wamaggo owulira. Bwe tubuuziza omusasi waffe ku nsonga y'ab'omu Lubigi abadde ne bannaddiini okubabuuza ku nsonga zino munnaddiini waffe azogeddeko bw'ati. A big blessing. Your Excellency, when you came into power in 1986, I was 18 years old. I knew how Uganda was at that